Spice Diana. Wanji. Thank you so much. Oli otye ngonyi. Mulungi bane nkolechi. Kama mulungi bafani bange banjagadde zidiru nga bobiraba. Ate nawo ndi maaso. Onyumye. Bwajja music industry okuba nti nno oyimba ebiroto webiti ne endorsement bweziti wazirowoozaako oba wajja buzi. Munange cha endorsements naddala nga industry yafe bwebaddenga company zaali mabega kawo tezitrustinga nnyo bayimbi na brand zaabwe naye ndowooza ebintu bize bikyukakyukamu nebaza mukama saalowooza nti tunaatuukira ddala eno like you know ng'otuula no company nebeera eyo negamba nti omuyimbi oyo ate nga eyimiridde they're willing to spend on you otambule ne brand yaabwe so bayimbi banno baali bazzeeko ne bakwebuuzaako engeri gy'okikolamu oba bazimba buzimbi mitima abamu siza kwogera besimanyi abamu bambi bambuuza n'abatali bayimbi ba influencers ab'enjawulo weebale nnyo okuba nti nno oli mukyala mulungi ate n'okukolera abantu congratulations nga tuvuddewo awo kati ne Spice oli muyimbi w'eggwanga Uganda buli ekikwatana ku muyimbi oba oli awo abamu nawe kikwatako omukulu Gravity yavuddeyo n'akubira abantu omulanga era yagambye sandyagadde nnyo kukola ki wandiyagadde nnyo jabulula lunaku jabulula mukama ebirungi byampadde saagala nnyo naye okola charities ez'enjawulo abantu obaagadde lwaki nawe tobako kyobawa abantu beebusaabala ate male kujja kugamba byenkoledde abeebusaabala nze male nzije bikugambe ebiba byange wakati wange n'abantu bemba mbikoledde toyagala nnyo kubikolera mu kamera kati byenjagadde okukolera mu kamera era mbayita kati temuzze ebirala mpansazeewo byesigaliza nganze okuba nti nno obaako kyogatta ku bantu beebusaabala Spice Diana gwe tewali kyengeri gye kigattako ku ggwe ng'omuyimbi ng'abantu bategedde nti ne Spice yaleeseeyo ko obusawo bwa seminti bubiri omwana anemeddeko mukwano saagala nnyo kwetaba mu bintu bitali byange ebyange byenkola nganze I call you, I let my people know, I let my fans know. So ebitankwatako byesibadde involved saagala nnyo byeyingizaamu kituufu ng'abantu beboogera nti no politics asse endongo ya Uganda in a way somehow kuba kati edda ffe twayimbanga buli wamu nga teri agambye ate oli wagundi ate kino nga ffe tetubimanye ebyo era nga campaign tutuuka ntuzikuba noyimbira abantu ab'enjawulo ennyimba nayimbiranga ba MPs ab'enjawulo nga sagana kumanya kikyawagira ye kasajja nampa ssente kubanga bizinesi yange nangamba kolera akayimba kange bwe kati nga omuntu mwanajja mu dduuka lyo n'akugulako ekintu buli omu n'akwatagage naye ennaku zino nga woobiraba abantu abo balina gye bakwagala bwotadde nate balina gye bakwagala neeno ate nga luli twabeeranga ffe tubaawo kubanga audience tuyimbira tobuuza bano baani bano bawagiraani so ng'ojja n'oyimba buyimbi entalo za industry zidde ebbali ozeebalama oba oli awo n'abagezako okulinnyiririra ng'omukyala nga ndi bize kwana nenkukwasaamu olunaku lwange lumu bwe luti oyinza ogwa eddalu kati nabo bansuula eddalu nfuniramu wa nze njagala ebinsuula eddalu nga mbifunamu kubanga abawagizi bagamba nti twagala Spice Diana wamu ne Shiba Bato temunsiba nnyo ku bintu byammwe mundeke nkola ebyange nga nze Spice Diana saagala nnyo kwesiba mu bintu by'abantu saagala kulippira muntu yenna saagala muntu andippira so olemu asigale mu ttiimu ye owaye bangambye nti gwe ne Waire mwagala kuzaala bebi nja kubajjula oluyi kibyombuuza bangambye nti gwe ne Waire mwagala kuleeta ssebo mwana mulala mu nsi okuleeta oluyimba mpozi kyoba ogamba oluyimba ebyo bigambo bangambye oyo yakayembe anyway olunaku lwayo tubadde official launch ya brand ambassador yense kennyini kama kogera